All right. Tuli ku 4 single rooms mikwano. 4 single rooms. Abagala okuzimba 4 single rooms nga za flat roof. Zino nayinga ne nyumba jemba letedde. Owa mwamba asobolo jisereka. Bugaga bukomyo asobolo jisereka. Naba flat roof asobolo jisereka. Ojisereka. Yes. Lwaki nkyogedde bwentyo nti material zono okujizimba okuva wansi ku foundation okujitusa ku beam material ono yenkanankana. Enjawulo wegenda okujira mu kusereka. We wagenda okubeera enjawulo. Tuli fenna. So, gwenawa ayagala okuzimba 4 single rooms, naye nga oyagala kusereka ensereka eri eyaffe, eyamwamba oba bugagga bukomye. Nawe kikwatako kwata ekitabo ne peni n'owandika material zone okuva wansi ku musingi mpaka ku beam level oba ku wall plate. Waguru ku wall plate, yes. Center zona zibeera zenkanankana. Naye nga nkugamye nti poloti kyandibadde kirungi n'ogula poloti oba n'ozimba n'otandika okuzimba ennyumba yo ku poloti erina ekyapa nga yiyo. N'olema okuddaawo ng'ate olina okuddamu okwegula ofune ekyapa. Okitegeera. Era mwena abatalina byapa. Simanyi temuli seefu n'akatono. Naye nga kyandibadde kirungi n'otandika okuzimba nga poloti olina ekyapa kyayo n'omanya nti oli seefu. So tugambye ennyumba zaffe zino eza 4 single rooms zigenda kubeera nga wetaaga bulooka. Tugenda tandika ne bulooka. Bulooka zigenda kubeera 1,000. Nkubalidde bulooka 1,000 ku siringi 250. Bulooka eyaffe eya bulijjo ey'ettaka. Naye nga ekyenjawulo ekiri ku nnyumba eza flat roof. Naye zino ze ndi mu kusomako zino. Katuzibalire bulooka ey'ettaka. Naye nga flat roof ezisinga basinga zisimbisa sandy bricks, bulooka ez'omusenyu oba bulooka ez'ebbumba. Ekyo mukitegedde? Kale katutandike bulooka ez'ettaka zino. Ojja kuba wetaaga bulooka 1,000 ku 250 bwe bukadde 2,500. Okay? Ojja kuba wetaaga omusenyu ogw'ennyanja. Omusenyu gw'ennyanja zijja kuba emmotoka 4 ku 14,000. All right. Tuli ku 4 single rooms part 2. Eno ye part 2 4 single rooms. Naye nga tetunagenda maaso, muli bangi abambuza about properties, abagala okugula properties. So, nera kantu alo mukisa guno okubanjulira estate. Mugende mu njovu estate. Eberenge baguza poloti ku sente ze musobola okusingira ddala bukadde 6, bukadde 8, bukadde 10 n'okweyongerayo. Bayina poloties ez'enjawulo mu bifo by'enjawulo ate nga it is an estate. Jukira bwoba oguze mu estate. Estate ekulaakulana mangu nti abantu abagulayo nti abantu babeera bagulaagulayo nnyo. Okiraba ate nga abagulayo bonna bagenda kuzimba. Sashuwa diru wabela bagenda kuzimba. Mchitegela. So, era mwena abagula munjovu estate na Mayumba district wa Hoima Road wa Kiso. Mwena muliba neiba bange nange nagula munjovu estate. Yensonga lwaki nasalawo njovu na yonji kwele la kalango. So, mwena abade bambuza about polotis. Mugende munjovu estates. Baba guze poloti. Omwami oyo mwami mwesigwa. Mwami muntu mukuru mu ndowooza ne physically musajja mukuru ajja kuba abaguza ekintu ewatali kubuusabuusa. So tugambye tuli ku 4 single rooms part 2 tukomye ku musenyu. Omusenyu ogw'ennyanja wetaaga emmotoka 4 n'omusenyu ogwa plaster emmotoka 2. Which means omusenyu ojja kuba wetaaga emmotoka 6 ku 14,000 zijja kubeera sente 840.
then oja kuba wetaga cement ensauza cement ana mutano ku mitwalo ena kekakadde kamu ne mitwalo kinana. Oja kuba wetaga amayinja emmotoka emu ku mitwalo 16 n'ekitundu. Yes, zezo mitwalo 16 n'ekitundu. Then oja kuba wetaga emitayimbwa. Wano twabaze mitayimbwa Y12 olw'ensonga nga tuli mu kuzimba flat roof, tetujja kwetaganyo Y10. Y10 akola nnyo kuziri. So Y12 jina kubalide nti oja kuba wetaga piece 13 ku mitwalo 3 mukakaga. Then je mitwalo 46 musiringi 8. Oja kuba wetaga rings zija kuba 5. All right, tukomyewo ne nyumba zaffe eza 4 single rooms. Tukomyewo n'ekitundu ekyokusatu. Munsonyiwa okusiriikirira muka kabanga, nduddewo okuddamu okubaweereza olw'ekiyongobero ekibadde ku TikTok. Tubadde n'ekiyongobero ekya Dr. Sefuko okubanga yasibiddwa mu kkomera, naye yonna gyali tumusabira Mukama aleme kumuvaamu abeere wamu naye. That's life. Bwe bulamu, tugende maaso ne nyumba zaffe. Twakoma ku rings ne tugamba nti rings ojja kwetaagayo 5 ku siringi 7. Ne tugamba jijja kubeera 3 n'ekitundu. Ojja kuba wetaaga binding wires. Ku binding wires ojja kuba wetaaga 3 era nazo ku 13.5. 3.5, then gujja kuba 15.5. Then ojja kuba wetaga emiti gya kalitunsi 2.5 buli muti ne tugubalira ku 14 gye 10. Then ne tugamba nti ojja kwetaga embaawo eza kirundu 2.5 ku 7.5. Ne tugamba nti jijja kubeera 15. Ojja kuba wetaagayo emisumaali. Emisumaali egyo ojja kuba wetaagayo katutandike ne 1.5. 1.5 ojja kuba wetaaga kilo 4 zijja kuba kilo 4. 1.5 inchi zijja kuba kilo 4 ku siringi 6 gye 2.14. Ojja kuba wetaagayo emisumaali 3 inches. 3 inches ojja kuba wetaaga kilo 3. Buli kilo tukibalidde ku 15 gwe 11.5. Then ojja kuba wetaagayo inchi 4 4 inches ku 15 gye 2. Yes, jijja kubeera 2. Ojja kuba wetaagayo ekiveera kya DPC lolo zijja kubeera 10 ku 13 which means gye 3. Then ojja kuba wetaagayo akase. All right, tukyagenda maaso ne 4 single rooms. Tukomye ku DPC ne tugamba ojja kwetaaga roro zijja kuba 10 ku 13 gye 3. Okay, kati ojja kuba wetaagayo n'ekigoogwa oba emiguwa bagiyita ropes. Emigoogwa inginiya wajja kuba bitegeera bijja kuba 2 ku siringi 6 gwe 11.12. Kati awo ojja kuba wetaagayo n'akasente aka emergency oba miscellaneous. Waliwo olulimi olw'obuzimbu olwo bakayita miscellaneous, naye nze nkayitira emergency money. Ebikwata ebirazaawo, okufumbira abafumbi,
twetagayo ejambi ya kutema emiti ejiri awo, twetagayo enkumbi kusigula ebintu ebititi. So miscellaneous money is also needed. Naye nga ka miscellaneous nze nkubaliddewo emitwalo 20. Yes, totandikanga kuzimba nga tolinawo sente ez'ebigwata ebiraze. Emergencies, kugulayo byuma, obwerubaalo, ebintu bwe bityo mbazzi. Totandikanga kuzimba ng'olina sente zimala kuzimba zokka. Okitegedde ekyo? Alright. So, tukomye ku bigogwa. Ebigogwa 2 ku siringi 6 gwa 1,000 mu 12. Tugenda kuba tutandika roofing okusereka ennyumba zaffe zino ze tuli mu kubala 4 single rooms. Eza ng'oyagala kusereka mu flat roof style oba ng'oyagala kusereka mu amba style. Kati awo tugenda olabira difference, wawo savingira akasente, enkayana zibadde nyingi. Kati yesa wa mukanula amaaso. Alright, munsonyiwe mukolwako kenjogedde. Okay. Ekirala kye mbadde njagala okwogerako nga tetunnasereka nti bw'oba olina poloti yo ng'eri ku kkubo ng'obadde olina pulaani ya kuzimbawo single rooms ez'okusulwamu, mukwano amagezi nkwagabwa, bweba poloti eri ku kkubo wandibadde ozimbawo single rooms nga z'amaduuka, kuba ate ez'amaduuka ziyingiza okusinga ki ezisulwamu. Naddala nga poloti eri ku kkubo okanootinzaako, poloti bweba eri ku kkubo tozimbawo nnyumba zisulwamu, zimbawo ez'amaduuka. Anyway, buli omu alina ky'ayagala, tugenda mu roofing. Alright, tugenda kuba nga tusereka ennyumba yaffe gye tuzze nga tudiscussingako eya 4 single rooms, naye nga tugenda gidiscussingako roofing ya mirundi 2 nga bwe nabasuubiza nti osobola ogisereka mu amba style n'okugisereka mu flat roof. Yeah. Kati nga bamulaba ekifaananyi ekyo bwe batebasereka flat roof. Tugenda sooka n'ebyetaagisa mu kusereka flat roof kuba kye mubadde musinga okwagala ennyo. Okay. Kati mwabagala okusereka flat roof, osobola okugisereka bw'otyo oba ne bagiwunzikamuko katono kankulage. Yes, basobola okugiwunzikamuko katono bwe batyo. Enginiya wo asobola okugiwunzikamuko bw'atyo n'akukolera ka fashion ng'ako nga bw'olaba awo waggulu bwe bagiwunzika, oba ne bakuserekera mu bokisi bw'etyo nga style ya bokisi kisinziira style ki gy'oyagadde okusereka. Naye nga teweerabira, Lucky Construction Service Uganda baba basobola okuserekera ennyumba zino mu style zonna z'oyagala, flat roof style. Yeah. Kati osobola ogisereka mu style gyonna gy'oyagala, oba bw'eti oba ng'eri nga bagisuliseemu oba bwe batyo. Kale tuli mu kusereka flat roof yaffe, ye style gye tutandise nayo. Biki bye weetaaga okusereka ennyumba yaffe eya flat roof? Bye tugenda okusooka nabyo, maaso ku lutimbe. Alright. Kati ng'onoosereka ennyumba eyo mu flat roof, 4 single rooms, ebintu bye weetaaga ojja kuba weetaaga emiti oba buliti, embaawo ezisereka kisinziira inginiya kikyanaaba akusabye. Ojja kuba weetaaga emisumaali, amabaati, type yonna gy'onooba obuze. Ojja kuba weetaaga n'engogo. Bye bintu ebyetaagisa byokka mu kusereka ki flat roof. Flat roof tegendako bintu bingi. Alright, kati abaagala prices ezigendako, emiti egisereka oba buliti, ojja kuba weetaaga embaawo zino wammanga 4x2 piece 19 190 ku 15 mu 5 ke kakadde kamu n'emitwalo 4.5. Ojja kuba weetaaga 3x2 10 ku 14 mu 5 gy'emitwalo 45. Okitegedde ekyo? Fresher board not needed. Tetujetaga fresher board. No.
tujja kuba alright tuli mukusereka enyumba ya fe ya four single rooms nkugambye byewetaga ngogenda kusereka enyumba ya flat roof oba giyite hidden roof wetaga ebintu bitono nnyo ebintu biringa bina biwetaga ngogenda okusereka enyumba eyo ya flat roof wetaga embaawo eziserekebwako oba emiti egisereka wetaga emisumaali wetaga amabaati wetaga engogo oba gata ziyite gata ebintu bina ng'ogenda kusereka mu box style yaffe eyo eya flat roof okay ebyo ebintu byobeera wetaga kati nekubalirako waneeno emiti egyetaagisa oba embaawo ezo ezisereka tugambye zijja kutwalako akakadde kamu n'emitwalo ena n'ekitundu then netubalayo size endala eya 3x2 zijja kuba zikutwalako emitwalo 45 naye kati zino engeri gye ziri single rooms ng'ate za flat roof ezo byonna biyinza obutawera kuba kugendako ebintu bitono baalirira bwalirizi ng'era bw'olabaawo then ojja kuba wetaagayo emisumaali kandabe 3 inches ziyinza okukolera 4 inches 15 kilo 15 4 inches zijja kutwalako emitwalo 7.5 3 inches zikutwaleko emitwalo 5 6 inches times 15 kilo zijja kuba 15 zikutwaleko emitwalo 7.5 then 1.5 inch ku 15 kilo tujja kwetaga 10 emitwalo 7.5 then wetagayo ka roofing nails akakomereza mu mabaati wali roofing nails ziba zetagisa zijja kuba kilo 18 naye era gijja sigalawo ziyinza osigalawo kubanga flat roof teberamu makoona koona zijja sigalawoko naye nga nkubalidde omutwalo gumu mu kanaana roofing nails zijja kumalako emitwalo gumu mu kanaana ojja kuba wetaagayo kandabe wano rubber washers obwo babuteeka nnyo ku mabaati amabaati obutatalaga bujja kuba piece 8 ku mutwalo gy'emitwalo okay sister gamba ayagala kusereka mwamba style 4 single rooms nga ziserese mwamba style okay kati gwe ayagala okusereka 4 single rooms naye nga ozisereka mu style eno eya mwamba bino byogenda okubanga wetaaga kati wali ku flat roof tukomye ku rubber washers nkugambye ojja kuba wetaaga piece 8 oba pair 8 ku mutwalo zijja kuba emitwalo 8 eza rubber washers kati sisa gwe ayagala okugisereka mwamba style bino byogenda okubanga wetaaga ojja kuba wetaaga embaawo 4x2 piece 19 ku 15 kekakadde kamu n'emitwalo 4 n'ekitundu ojja kuba wetaaga embaawo 3x2 piece zijja kuba 10 ku 14.5 gy'emitwalo 45 then ojja kuba wetaaga fresher board piece 16 then ku mitwalo 2 awo ne zibeera emitwalo 32 ojja kuba wetaaga emisumaali 3 inches ku 15 zijja kuba kilo 10 gy'emitwalo 5 ojja kuba wetaaga 4 inches ku kilo 10 ku 15 gy'emitwalo 7.5 ojja kuba wetaaga 6 inches kilo 15 ku 15 gy'emitwalo 7.5 ojja kuba wetaaga 1.5 inch ku 15 zijja kuba kilo 10
era gye mitwalo musanvu n'ekitundu. Then ojja kuba weetaaga roofing nails kilo 18 ku siringi 6 gye mitwalo gwe mutwalo gumu mu 8. Then ojja kuba weetaaga pine rollers zijja kuba rolo 2 ku 13.5 ku mitwalo 3 n'ekitundu, emitwalo 3 n'15 ye mitwalo 7. Okay, then ojja kuba weetaaga akatimba bakayite wire mesh pair 2. Then ojja kuba akatimba tukabalide ku mitwalo 3.7, webunaaba 2 jijja kuba emitwalo 7.14. Then ojja kuba weetaaga ridges engogo emigongo manya, yes, ojja kuba weetaaga emigongo. Mwamba style yeetaagamu emigongo. Yes, tukyali ku four single rooms, tuli mu kusereka mikwano. Abamu bagamba abaagala kusereka mwamba style, abalala bagamba abaagala kusereka flat roof. Yes, abalala bagamba baagala kusereka flat roof. Kati mwamba style mugira begendako ebintu bingi, kambala generi eya flat roof yo ebeera straight bwetyo. Ndoze njawulo omugira aba bannange nti mwamba style akasolya tukatumbiza ne tuteekawo ebintu bingi, naye eno flat roof ebeera yakwalirirako bwalirizi just. Ndoza mugira aba flat roof ebeera yakwalirira, baalirira njalirira embaawo then ne bamala ne bakola ki, ne bassaayo amabaati. Kale katugende maaso ne mwamba style ebyetaagisa. Naye nga teweerabira waliwo kembadde mbuuse siringi mwene eyinza obatwalako akakadde kamu oba kamu kitundu. Siringi mwena mwamba style ne flat roof siringi eyinza obatwalako akakadde kamu n'ekitundu. Naye kale katweyongereyo n'okusereka tumalirize. Wali tukomye ku misumaali roofing nails nga tuli ku mwamba. Ndowooza mulaba mwamba style egendako ebintu bingi. Tugambye roofing nails ejja kutwalako omutwalo gumu mu 8, fire and rollers zijja kuba 2 ku mitwalo 3 n'ekitundu gye mitwalo 7. Ne tugamba ano ojja kuba weetaaga wire mesh obutimba bujja kuba 2 ku mitwalo 3.7 gye mitwalo 7.14. Ojja kuba weetaaga ridges emigongo, then emigongo 18 ku mutwalo gumu n'ekitundu gye mitwalo 2.7. Ojja kuba weetaaga rubber washers pairs 8 ku mutwalo gye mitwalo 8. Amabaati ndowooza kati wano olaba amabaati agagenda ku mwamba style gajja kubeera 54 piece 54. Then wali ku flat roof amabaati tujja kwetaaga 45. Olaba enjawulo kuba flat roof baalirira maalirire, naate gano tulina okugasala side and side, okitegedde ekyo? So kati mwamba style amabaati 54 bw'okubisaamu ku mitwalo 48 jijja kubeera 2,000,000 n'emitwalo 5,592,000. Alright, eno ye paati yaffe esembayo ku 4 single rooms. Ngenda kubeera nga nkubalira amadirisa n'enzigi ebyomu maaso byokka. Kati kijja kusinziira ku ggwe omusawo yo oba emabega oyagala bakutereyo oluggi oba bakutereyo ddirisa, okitegedde? So ngenda kubalira nze bya mu maaso byokka, oluggi n'eddirisa. Alright, kati oluggi n'eddirisa ojja kuba weetaaga enzigi 4 n'amadirisa 4. Naye nga mu ebyo osobola okufuna oluggi n'eddirisa ku mitwalo 45 nga bakuguzizza oluggi n'eddirisa emitwalo 45.
Yes, kumitwalo ana mwetano orugine dirisa kati tweta gorugine dirisa emirundi ena kuba ziri four single rooms. Kati bwe zibeera four single rooms ne tukubisamu emitwalo ana mwetano times four tujja kuba tufuna akakadde kamu n'emitwalo kinaana. Awo obeera omaze okuggala ennyumba zo nnya four single rooms. Nga buli nyumba ogigadde ku 45, 45, 45 okitegedde. Then twabaze ennyumba zaffe zaabaddeko bu store. Kati bu store obwo ojja kuba weetaaga enzigi nnya eza store. Tukubalidde buli luggi tulubalidde 25,000 kati 25 times 4 zibeera million emu 1M. So ennyumba yaffe bwe tutyo ne tubeera nga tugigadde bwe tutyo ne mbeera nga nkumi awo kati ebisigalidde ku paintinga kuba plasta sibibaze kuteekamu tiles masanyalaze byonna sibibaze nze nkubalira kizimbe ne kiyimirira kalasi ne tukigala okitegedde. So ne tumanya ne tubala nti twabaze wali okuva wansi ku foundation mpaka waggulu wano ku wall plate nakubaliddewo obukadde 7,095. Then okusereka tubaze obukadde 7,080. So toto yaffe eri awo wakati w'obukadde 17 kitundu okitegedde. Fulati lufu ejja kutwalako obukadde 16.5 ate eno mwamba stairo ekutwaleko obukadde 17.5 oba 18. Bye bye.